yekulungudde bukya amafuta gazuulibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'okusingira ddala mu bitundu by'e Bunyoro. Era okuva lwe gazuulibwa, enteekateeka nnyingi zizze zikolebwa okulaba nga gasimibwa okusobola okutandika okutundibwa. Mu mbeera eno, Bannayuganda bangi balina essuubi nti amafuta gano bwe ganaasimibwa eggwanga lyaliganyulwamu nnyo, oboolyawo n'ebbeeyi y'amafuta yennyini okukka ssaako okutumbula ebyenfuna by'eggwanga. Olwaleero, Minisita w'amasannyalaze n'ebyobugagga eby'omuttaka Nankabirwa Sentamu akakasizza nti enteekateeka ezisinga ez'okusima amafuta n'okugasika mu ttaka ziwedde. Wasigadde ebbanga ttono nnyo gatandika okutundibwa. Buli galani oba buli pipa eneeyita mu mudimu ogwo $12 ne sente 77 ezigenda okugabanibwa ku buli galani eyitamu mu mudimu ogwo. So fenna tufunulidde n'eriiso ejjoji okulaba nti essente ezo tezitoolebwako kuba twasayininga. Minisita Nankabirwa ategeezezza nti eggwanga limaze okufuna ekyuma ekigenda okusika amafuta okuva wansi mu ttaka, era nga kino kyamaze dde okusimbibwa mu nnyanja mu Ttanzige. Nga tweteekerateekera okutandika okusima, ebyuma ebyo bye bateekawo ebiyiikula wansi kilomita 8 kati nga kino ekyateekeddwa eyo ku Ttanzige. Pulezidenti agenda kujja nga 24 omwezi guno, ye wiiki ejja ku Lwokubiri, okulaba ng'atongoza okusima amafuta gano. Ayongeddeko nti ebyuma ebirala byatuuse dda ku mwalo Tanzania, ssaako n'ekifo amafuta we gagenda okulongoosebwa kyakuggwa omwaka ogujja. Petroleum Authority of Uganda efuba okulaba nga gye tukoma okukka wansi gano ga kampuni aganene ate sige gajja okola emirimu n'egya wansi. Kampuni zaffe nnyingi zifunye emirimu gy'okkoma okukka wansi n'omukisa ogugwo ggwe. Era enkumi n'enkumi za Bannayuganda bali eyo bafunye emirimu ate batendekeddwa mu nsonga z'amafuta, mu nsonga z'okuyunga ebyuma, mu nsonga za batendekeddwa ne bafuna amabaluwa agensi yonna. Minisita era atubulidde enteekateeka z'okusima amafuta nga bwe zigenda okuyamba bannansi naddala mu kutondawo emirimu, okukola enguudo n'ebirala, nga kw'otadde n'okutumbula ebyobulambuzi. Tuzimbyeyo ekisaawe ky'ennyonyi ekyokubiri oba mu njogera ennyangu kakiyite Ntebe ow'okubiri. Bw'ogamba nti ennyonyi ogitaddewo awo, abalambuzi tebajja kugwanga Ntebe, bajja kugwanga kuyima wali awali ekisaawe ate bagende Kidepo, bagende Maxon Falls, bagende mu paaka basobole okulambula. N'olwekyo abazimba zi wooteeri temulinda byerubaga ebide. Wooteeri tuzeetaaga, twetaaga infrastructure eneeriikiriza abalambuzi baffe bwe banaabanga bazze. Akakasizza nti waliwo n'amafuta amalala agazuulibwa mu bitundu bya Kalamoja, era essaawa yonna bakutandika enteekateeka z'okugasima. Wabula annyonnyodde nti bukyanga enteekateeka z'okusima amafuta zitandika balina okusoomoozebwa kwe babadde basanga, omuli abalwanirira obutonde bw'ensi, okusasula abantu abali ku ttaka naddamu bifo ebyo omudumu gw'amafuta ogugenda okuyita okutuuka e Tanzania. Minisita era ayongedde okulambulula ku miganyulo emingi Bannayuganda gye bagenda okufuna mu nteekateeka ey'okulongoosa amafuta, kubanga buli kimu kigenda kubeera kya mugaso nga ne gasa afumba wa kuvomo. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika. Still is still here.